Tuli ku Ugandan lifestyle kutubira. Mujye bali jimbula nsubira muri bulungi. Obaka na 28 ku enkola ya story no budde bugenze. Umwaka kuba gula ka 29 asatu na asatu mulumu. Kiba kitegeza tuna agenda okuyingira ku lunaku lw'okutaano tujja kuba tuli mu mwaka mpya. Ennaku satu zokka okuva wendi wano tuyingira omwaka omupya. Buli mwaka omupya mu nsi yonna gujagulizibwa. Era nga kuba kulya kunywa kudigida ku bino kama sekere kuba fireworks. Ebimu ku bisinga okukolebwa mu mwaka omupya bannakyalo bakuba bocha bipiira n'okuba ebidomola. Ate bannakibuga ebisinga bisinga bakuba fireworks. Era nga fireworks zikuba mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala muno. Okuva ku Sheraton okutuuka ewa Pastor Kayanja bifo bimanyi. In fact amabaala agasinga mu Kampala gakuba fireworks paka mu lubiri mbengo luwamu womanyi. Ewale kijaguzo ekyamaanyi Freedom State yonna era ekibuga kiriwako ebiroliro ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu ku ssaawa mukaaga. Wabula omulundi guno okuva ku minisita akulembera ebya information byatugambye akawungeezi ka leero ku press conference kirabika nga guno omwaka teri kukuba fireworks. Minisita abagambye ke kakutandala n'okuba fireworks mu kibuga Kampala ojja kutunnyonnyolera kuwa dola okusoozi kube. Era bagambye nti olw'obulwadde obweyongedde bwa COVID-19 ng'olunaku lwa tufunye abalwadde abataka wansi w'12 ssaako n'abafudde basatu bendabyeko ku lisiti yaawo. Minisita atugambye babasaba mwenna ku nnaku z'omwezi asatu mu lumu musigale waka wammwe. Tule waka, kwata ekikopo kyo eky'obuugi, kwata giraasi ya walagi, kwata kyonna ky'owulira ekikwanguyiza obulamu okurosinge okuva mu mwaka omukadde oyingire omwaka omupya. Bine badde enkola okugenda okudigida okubinuka amasejjere okugenda nga emanyi enkola embadde mugimanyi erabika nga tegenda kubeerayo olw'ensonga tugeza kuba nga tuwala ensasa na COVID. Minisita agambye nti ebitunga fireworks bye bijja okukunganya abantu abangi. Kitegeeza guno mwaka tugenda kuguyingira in a very different style singa luli titukeesiza bweru. Guno mwaka ogenda tusanga waka batukubiriza ffenna tubeere waka. Jjukira mabaala tegakola, endongo teriiyo, teri kwocha mipiira, teri fireworks, waliyo kafiyu. Kafiyu akoma saawa ssatu, atandika saawa ssatu. Kitegeeza okuva ku saawa ssatu okusanga mu kkubo obeera mu mumenyi w'amateeka. Era ebiseera ebisinga eddakiika asatu ku ssaawa bagitulekeramu kubanga abantu babeera bakyawuna niwabo n'okulabika ddi lyomaddaka. So sometimes kyovula okusanga abantu kusaba nnya nnya kitumi bakyatambula because jamu n'ebirala biba bingi ne bageza kubanga tulekera mu kusooka tukole ebiddako. Naye nga that is it. Gama munagame munne. The government ya Uganda ekulembera President Yoweri Museveni bagambye teri akkirizibwa kuwa fireworks ku 31st okutambula mukwesonyiwe mubeere wammwe mukumekume famire zammwe tuzole okubanga tulwanyisa ekirwadde ki COVID-19 ekirabika nti kifuuse ekizibu ennyo mu kweriisa enkuuli n'okutuusa obulabe ku bannayuganda. Kale nobwe bityo minisita bwato bw'atunnyonnyodde era nga munnaye guno omwaka tugenda kuyingira mu kibululu ekisembayo abasuubira okukola ebikujjuko mubirinde misana ate fireworks tezaaka misana. So fuba okulaba nti byogenda okukola bina ku 31st kekeyo biki walagi mugule munywere ewamwe mu mayumba tetubasanga mu mabaala. Nze wasoma Manuel.